us. Fe actus wako. Muzadde munange, unonya somero dunji, ngali somesa bulungi atenga ne fees zisoboka. Katino kankwanjulire Njovu Junior School, inasana wamala. Somero gaziddala, ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye, wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Tubaniza nyo na tewa ni kudelta TV tukole. Ama nyangange zi haji hape mchivi nkaga. Ngatuza na shoji wa ita aspe. Wetokira kubintu vinji. Ili kuata kumkwanu. Naba ntokuvera wamu. Ndile banange ngabuli jo. Kasabebe yanjule. Era mchalo na tuwa mlamwa. Au tusimbule bus. Mwumbe janna karima Helen. Florence Yiga. Mwe vale kubera nafe. Njagalo kwanjula kaswa home baking flour. Abakula ingane nunje nyo. Ekoda wantake group of companies. The best ingano. Kukabudu wali genda Uganda wuna. Nonye ngano jwaita kaswa home baking flour. Ato mugati netuli antake bread. Kwa kwa mugati ugusinga. Mkujukiza kwa ayagalo kura cakes za abri chika. Ayagala cakes za mbange za birthday. Mbili chiricho na genda bugenzi. Mtake shops magaya njagala cake. Mchujuja kwa bruji. Ndera light schools ebulenga. Tutende kaba hizi amasomo kwe miniza unga bongo vila double curriculum. Mwiza asomede kwa ito bulenga. Vayonga. Buli muntu. Bia bia bize. Asoma bawandikira tutena masomo ge mikono muri catering okufumba plumbing okora amazi nursery teaching fashion and design carpentry and joinery electrical engineering motor vehicle engineering bwetu bwetuli baba itaba light schools bulenga esimu ya ferino tumsavu msavu biri nya emu nya munana 09 hata mkasena kana kukuza abana masomero tuga mantino okuwa kumanga barambo runji magule prestige majere nala instant noodles lanzo bathing soap Jama laundry bar soap, kappa glycerin etos detergent. Mwabama sobro mwetane rinse and cooking oil, prestige margarine, nala instant noodles, kasuku netili cooking a fat, kappa glycerin and Neptune TP. Msoro kumawa na bafe, ngabaramu. Bifuna msupermarket zona, mumaduka gunoko tole guanga, oba mchikubo kwa Rafiki Building, oba kumesi mnoti msambu, noti satu, mkaga mkaga, mwenda, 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 msambu. Fewanjabu estetse nasa na fefe kafe tuine taka na mayumba. Ngabiteke teke burunji, etakari ya fe, lili kuhoi marodi mbitundu, omuli wakiso, kachidi na mayumba na musera, nebida la vinji nyonyonyonyo. Tukiza nechibanja ampolo, rumana yosentezo, what? Ngechapa mungalo. Tuina na Njovu Junior School wanangi. Lesomeo lio kari wakari wakari elitumbule bitume ya abana. Atenga bisale bia fe, biso bokeda dala, okwe wandisa kwa atandise. Kwanye bisinga oba sange, mumakaga fe, kunansa na business center. Oba tukubile kunoti musamvu tano muenda. Satu satu, musamvu tano, musamvu musamvu. Banange mwetani jane haboti, chino cha kunywa ekitatamiza, gwakole emirimu egy'amaanyi, avuge ngende mpamvu. Wetani jane haboti, tatamiza, takuchusa ako, eno drink ejude edekende. Mwoja agala gomusubuzi, jinonye kumaduka agakuri okumpi. Oba kuba kusimu 0705-20-95-56. Hele nono, ya ino mlamo kutambulia konga bulijo. Kamusabatu anjuli ogwalero tugere. Oli wadembo mtakanya nafe dembe lyo. Nebo bango ine kirozo kya galo tuwa. Achiweleza kusimo ejola bayita ku screen. Tokuba neweleza WhatsApp atuja jisoma bulungi nyo. Atero rumu tuja bayita bayita nafe bayita nafe. Tuwelereze wamu namwe mulabe ebiteso bya bwe biba bifanana eri bannamwe. Wayo twagala kwogera ku bemikwano oba abafumbo. Bakuma batya obufumbo bo mukwano ngomu tabira na munne obanga tebabira wamu kangambe nti flow nga woli wano muri bafumbo nayo mami ali bunayira obufumbo obo bo mukwano ogo mugukuma mutia kuba waliwo nalabi omuntu omukyala ye yagami nti no munne bwe bagenda bulaya naye bwa batagenda naye nga tasigala ye bawukanira ku kisawe tuchanyumide nyo nendoza ntino baya bade very very open ya yugida mazima wako mkwano ugo muzibo kuma nadala muzibo nyo kuma nga muno chaliyo ati nadala abachara yabata tila kukuma wanga bate ndo wali wa mangu nyo manya abachara wabate ndo wali wa mangu nyo lwebi ntubi inji ebye tagu chwe wabangu bokugwa mkeme wa uwe nsongeyo chechisingo kuru na inga ubele wo wabasanja fetu wangu matubele wo ngoma nyinti muno taliwo nobelawo nobelawo noguma bitwa bimanyira era manchibi no mulinda lwalida aja kusange mwami chere na koleza abachara naye okusinza ku statistics aba munete muguma temugumika achania chino nyiriza tuvutumira ba tubane banda fene tulabane banyina fe bante muguma lwansonga sibanenya
obutonde bwamwe maybe bwe basindikiza okuba bwe buti wabami self control yabwe yozibwa okusinga eyabakyala bewana n'okwewana nti omwami asokuzala abaana kumi mu mwezi gumu omukyala kyatasobola naye omukyala oyo erudda yadde mutuufu kankubuulire yabadde open omanyi omukwano ogwo gulimu ebikemo bingi nga gulimu distance okitegeera ate ne communication kasitebanga mbi otandika okuteeberereza omanyi muno wala takuli kumpi ate nga ne communication mbi otandika okulowolereza mu bwongo ate kasita otandika okulowolereza oyinza n'okuzimba ennyumba neggwa n'ogisula namu I mean ng'otandise okubuildinga the house in your mind. Ate Helen, mwami mukibi kyagambye omukyalo oyo yasiibulidde asiibulira munne ku kisaawe eyo ndowooza ye yabadde ayogera mazima ntiki wasobola okuŋŋamba nti omuntu musobola okubeera nga temubeera wamu ng'omu abeera wala omulala n'atafuna muntu gwabeera nakisoboka bwekiti ebintu bino of course kiri so challenging ate kirina okubanga obugumiikiriza obw'ekika ekyawaggulu olina okuba nga towuliriza nnyo ŋŋambo tolina okuba nga communication eri so effective ate naawe munnanga ali ewala olina okuba nga you provide for me ngaomukazi ansiibula ngaŋŋamba nti agenze bulaaya kuba agenze nze mbeere wano mulindeogera nga musajja mbeere wano omukyala omukazi agende akole emyaka gyonna nze mbeere wano mulindi si myaka gyonna kati mubako ne program diwa kati okugenda nako okusinzira addaddi kati nze nina kapo gye mmanyi nga ayina ebbanga lyaddiramu nga bwogamba nti buli myezi esatu nti ajja kuba dda ate nze kati nze nga nze Florence nze nkyetekamu nenewa piece of mind ngamba kyendabye tekinnuma of course mubukola ebintu ebyo byonna naye kyejeemu kakati bwemba sikulabye ngaokikoekisoboka tekiriyo nkubuuziza nti oyagala kuŋŋamba nti bubabeereyo bulaaya gyebabeera abeerawo nga talina kizibuwa nti kyenaye kyeŋŋamba nti bw'obanga osazeewo okugumira munno kitwale nti talina nenedda mukibi its just self control kyekifaanaganako nga n'omusajja ng'akola jjinja ng'omukazi kale ne watakola jjinja ng'akeera ku makya n'agenda safaari naku ssatu n'akomawo kiva ku muntu omuntu owaba tagumikiza nga neca ye era yekanga ataddewo omuntu olabeera omusajja afulumamu bwati oba omukazi abaayo akafulumamu bwati omusajja n'akyama n'agendamubeere ne ku mizigo n'agenda ku mizigoogera ku eno generation erina obugumikiriza obwo mbaoli agenze okumala wiiki namba tadde aleme kufuna mukabano guno omulembe gwa ssente ajja yajja kasita ajja kakati mwami mukibi beera gyoli kati beera nga bano abaana b'ennaku zonna bwomuwa ssente era ateekeddwa okuba nti afuna omulala amwagala amwongereko ssente waliwo abakazi ennaku zona mubeera n'abasajja 12 ekyo nakyo bakyakyoekitegeeza tolina kubeera mitala w'amayanja nz'okwenda waba ogamba nti ne bwompa ssente mpagira oli kasita ntuuka ku kisaawe genda twawukane mwawukane odde ku bibyo nange nonadde ku bibye lwaki omalira ku munne emirembe mwina omumalako emirembe noleka omukumira eyo neyekuuma eno neyekuuma eno nga gule babiira bafumbo mami kibi kiki kyogeza kugamba abatuwuliriza wano tuliwo kutaasa maka nakubuuliriraolinga agamba kuba kati ebiseera we bituuse mulembe gwe tulimu kati ate namwe mukiraba nti abantu abasinga bagenze kukola okitegeera nze kyeŋŋamba gweoba ogenze okukola enkolagana eno ebeerewo enulizwatuukirekwata obusawo bwe banenagendaembeerebekawone beeganye magamba buli nze nakuba ku kyeyo ekyeyo nakikubako omwaka nze nakikubako omwaka kati onakyo nnimba kati nze nkubuuza nze nakuba ku kyeyo nze tolinakyo nnimba kyendaba bannange ngeera bagamba nti abasajja basajjala ate mwe munyini mwe mwetugamba nti bwobwowa mumantaka ebbali tekyegeeza nti Florence omukyala kati era kyegamba tugumira mu mbeera eyo nti
kati akali anamusanga kamulinda akome. Wenewe kuma. Nyo. Neti mwami mchivika amu. Olivo. Wenewe kuma. Mese chine uisa boba bachikola abagamba it is okay. Omukazi bwachikola tena ifuka. Ati omukazi zotekedwa kwenda. Naye ateze ngamba. Ne Florence, echa mazima chiri ndikaze ko kusaidiye. Omuchalo yali mutufu. Dala bwa balango omukwano ko yali mugwali fresh. Omanyi, ebyo fa baba damne tuwa fetu bigumira. Olowanye entalo lolo na lolo. Kati ane bwagaga ko mbanda laba laba tushitegera nayo noka yakagwa it's a fresh affair obavufumu bwakatandika aha nanga okugamba go sibula boti nange nga nkusibulira dada dada ate watyanga mwera biddo kokwera ku social media okongera weri olone mukola mutya ah waba wa excitement yo ba wesungo mulinda omulinda ebyo bintu bya social media okay bibamu balwa abafuna mune babera mune babera nenze ebintu bya social media sibibala nti biliyawo lavu ziliya biwanga byakubatisa muntu gola bidde wali dakika bbiri sibiraba munyo anyway tugera maso sibiraba munyo bya social media tiyawo jabantu bakubira ate munango yinzo kusanga ngibintu ngataba abo bawanga dokinga wabali awamu abera deka teri muntu asanga munne ku social media na ingira lwa lavu aba ingira lwa mfuna gwe barabe obano nyo musajjo muzungu mukuru oba anonya omukazi omuzungu omukuru oba anonya yakola oba anonya omusajja baba no bayingira mulwa gwa sente ake ekyo kyenja agala keje emikwano bwe je social media at least jo lya yingira no li baba yingira chimanya yo lya yingira ntyo na yingira ankura no na yingira ga nkura ekyo namuchitegera gana na yingira na ebitabidi kede sibi na kota bagala ne ba kole byabwe bya social media byakibi byakibi neka kati wemba kula bide ku social media mwa mutinga sikula banga ko physically gwe chiru acho jjo lwe soma soma anti nna kalona kali until you tell me what you have then I set over that and sechi sechi azamo sibai nkugambi ababera bila ku social media sibai nako tabu lyo mwakule munne cha mukula bagende kasta mwa mwakanya nasi micho konzi kasta mukanya ibyo byabwe batobetse na yono ogambo na avunde wana na andeka na nsibula na agama anti kati ngono wa airport okay kati okay ze chenzi chenzi zokugera ku songe yinti olubu mkwano omukono mugumikiriza mugumikiriza na ikisinzira ku ngeri gye tweyisa ebintu ebisinga bi have the way you cultivate a love and eri munno the way you talk about each other ngabo gambi communication chikuru okuliziganya buli nsonga buli lwe tubeera awamu ne tulemwa okwezimbamu kye tuyita trust kekiretera abantu okwekengera munne buli kiseera naye kyembuuza nti trust eno ogizimba otya mu munno kati mwe bakyala trust eyo gira abawami kiri nzira nzamu mbagamba nti abantu abakeera basi kirungi waakiri mugumiikirizeeko mubereme n'okumala akabanga naye nga mwakeeraba omu n'agamba nti kati gobeera longende enkola ekizibu gwena trust ogenda gimuzuulamu otya fe abantu badde n'abaami tugenda mu myaka kumpi abiri nera tukyabuildinga trust naye kati bano abakeera ba wiiki emu bbiri mwezi myezi esatu kati olina ekintu ky'oyogedde nekinjagala okuzimbako obufumbo omanchiringa enyumba tegwa gobozi mbe nyumba enyumba tegwa nebo giyingira osigala ogikola ki ochazi kati no bufumbo bwe buli buba bwakufujirira obufumbo obufumbo obuzimba buli lunaku ero yongera keta fali buli lunaku oyinokola yakapya oyinokola wake njawu atandi batule to bupya nga buga manyabu tuigiriza abakazi na mwe chikuru olese mwe kalete ka ero takapya akola ga mama akolero bani akakuigiriza bwe leta nyombe we kana nyibira nga ndekera Azaja bakayana aletiro mukazi bimuli na mwa mama obana na wabe kuigiriza bino ngo bade tobinkolera akazi mumara munyama yomsejeri bwabadi da kuigiriza onjiringa awakazi omusajja kutwala mukyala out na mutwala mukafa akalungi ennyo bulijjo leta mama oba wano akaleta oba meka nebutufa bakazi tunali kyekyo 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 twagala mwebuza oyabuza ona gati kai kankubuza ekibuzo ti wakagala bakazi bameka kati ombuza byaki yenda bobanga bato banekola ati adomsaje na gama ndi okwa baga msaje na gama mbuza bameka twa isirika nchabala anti kwa mtankudde kwa mtankudde tufune bizibuzo bitubuza abantu bafe yes yes kwemenya mitima walwe bibindi mungu muna kutute out kakana bega kusani kana
Never wait and I'm about to be quiet. Only I get no mukazi out of Rungi in your water of Gay. Busiti Rungi, Genda will tell again and I because Mumbra to come out at Dena Nom Chara, go wait. Can we say Kaka come? What can you cover the Kaka? Yada Yama Mucham. Wait a way, because since I've taken a poor way. I don't know if I'm Gamba. Mulamono yabadde wano jono ne nani oba izo muga sister we yabadde wano bwaba kuita sister bangalo agalebe mulinga abafanagana yi mulamono yabadde wano anti ani brother yale same chara wo joba abadde wano bali dela chikumba ali mukazi wono gwaga so nzendo zanti okuzimba trust yeyo ndimuna sobra nokutambula no banga oli mugumu obameka eva wala eva mukwekirizamu trust eno gizimba mubikolwa exactly mubikolwa Tengenze nzula mukwano bikolwa omuntu tomugamba nti nkwagala mulage nti omwagala ude mulage nti omwagala so tomugani nkwagala mulage nti omwagala era kole bikolwa ebiraga nti omwagala kole bikolwa ebiraga nti omufaako we changes nzo kuyiga ebyo bebigenda bizimba trust yenu omuntu okutuka okukkiriza muti abe ne bwogenda otambudde ogenze bizannyo oli Masaka ogenze bukoma nsibi munna manyanti ajja kudda bera bera gira kakana mutima tawakkala bubu kuta mukwega ngapo wagamba nti kakana tobuka toberangwa oba kuuliriza nadda kuuliriza angabe botaka kakana mutima ugamba nti yoyo gwennina neba nagamba nti twamusanze neri ejindi eri California no kibaliko baba de gwe kakana gw'omuntu obeeranga gw'omanyi omuntu wo leka bo balabe leka ababakuletera nti twabadde basanyuka nga mwawuka n'okuwuliriza balo okuwulira ye oba okuwulira mukyalawo so si bantu kujja kugamba Florence nno abadde mu mmotoka eya Blue Land Rover omulabyeko aline gunne waliwo n'omukyala ye gwe mmanyi agamba nti abe namusanze wano bwendini abadde n'omukazi bwate nemumanyi amwagala nje nkimanyi kya mwagala abakikumazeeko exactly. So gwe ng'omuntu okubirivingira mu munno n'ebyona byona tuddayo kukuzimba okubirivinga munno okumulaga si kumugamba okumulaga nti omwagala okukola ebyo ebiraga nti nno omwagala byebiriwa kati mwe mubitubule mwe bakazi abakazi abasinga communication nze njagala omwami wange wabangambe nti ngentambudde ngenda bunayira kkola But you to you know community quitting every night. Let it be every night. Kugamba could take our room with your suspicion. Ochitagera. Or Jacob Manis and Togera, which you know, or my week in Amara Togera Chiro. Not and go on in the ye or no try your language. You look at church again. And these are what I'm saying. And Korachiro. You're saying, Mambe. Hang up here to choose a Mambe. And you are Nogan and Nogama, only a bit of Kubagana, or you are toying on flashing. I think you call me. Ate na watawo bogenze wanyo ayo flashing kwabo tobola abasajja abo nali madebo eze simu tombulira twali fo obligato eri enkadde eringa ku moto center mutere tube tyo mukazi na afroba e tuli eno mulumbe kaluulira tuli eno mulumbe abala ajja kunyamuka tuli ku boda odulia Naye ate nze sifayo na muntu bw'atana waba nnimbye at least ateking the time okola ki okuŋŋamba waliwo wali nga tatunyonyola nakunnyonyola nga tannyonyola n'akuleka nga olina ebibuuzo bingi mu bwongo ate nze ndoza olumu twerekereyo neka benefit of lwaki abatannyonyola nze omanyi njagala nnyo okuzuula ensonga nyamba omulabye oli lwaki abatannyonyola bw'aba omuntu takunnyonnyola waliwo embeera ebeerawo okuba nti tebisobola muntu kunnyonnyola munne waliwo embeera eberiwo etasoboza sono kunnyonnyola munne oba ku communicatinga na munne wabaawo embeera ereeteddwa wabaawo ekizibu obuzibu bwe nazuula mu bintu bino abantu basirikira ebizibu byabwe nenabo kati ate nalufula olutalo ne batandika n'okukola olusirika for no reason nze mbirivinga nti olusirika Watamanyi lusirika tulugendanga mu brand. Ekirala kyo. Nda tusoke tumanyi ekyo Florence nga tunagera kukya. Kiki ekireetera omuntu okuba nti olemwa okukomunikatinga ne munne okumubuulira kuba wava obuzibu.
Je ne sais pas si tu es un homme. Akagala munno ochali ku Delta TV katikomeho as fe actus wako muzadde munange unonya somero dunji ngali somesa bulonji atenga ne fizi zisoboka katino kankwanjulire njovu junior school inasana wamala somero gazidala ekiyamba omwana okutumbula ekitone kye wamuno okubayigiriza ebyobulimi njovu